The Buzz UG omkutu The Buzz UG twatumbu deda era gwe atana ba kusubscribinga ngena kugamba nti subscribinga onyigene kwa deka notification awosobola kufuna updates zonna mu entertainment current events na sports wanu ku The Buzz UG. Fred Kajubi Lumbuye aka Chemical Ali agamba nti ekiriwo kati abasajja ba planninga okutuzaayo mu lockdown ba planninga okulaba nti batuzaayo mu lockdown. Ekitongole ky'ebyobulamu ne State House Fred agamba nti sawa zino bali mukutula muzi meeting kirona misana nga bagezako kulaba engeri gye batuzaayo mu lockdown. Ekitongole ky'ebyobulamu ne State House esawa zino balina enteekateeka y'okulaba nti batuzaayo mu lockdown. Fred agamba nti bagenda kuvaayo balangirire batugambe nti ekirwadde kitabuse era enamba y'abantu abalina ekirwadde kya COVID-19 yeeyongedde aho balioke batuzeeyo mu lockdown. Ekitongole ky'ebyobulamu ne State House bapulaninga okulaba nti batuzaayo era bagenda kuvaayo balangirire nti ekirwadde kitabuse enamba y'abantu abalina ekirwadde yeeyongedde then batuzeeyo mu lockdown era nawe ogenda kubeera mu mativu ng'ogamba kituufu ekirwadde bwe kiba kyeyongedde ka batuzeeyo mu lockdown naye nga balina kye babala bo bajja kuba balina kye babala era agamba nti bapulaninga okulaba nti batuzaayo mu lockdown mu guno omwezi gwe tutandise ogwa December oba next year omwezi gwa January 2022 muguno omwezi we kigana bagenda tuzayo mu lockdown next year mu mwezi gwe tutandika ogwa January batuzeeyo. Era Fred Kajubilumbu yagamba nti asazeewo akuleetera obubaka obukulabula obere ku alert nga bwe kimanyi nti lockdown zetuze tuyitamu tebibadde byangu lockdown zino zitunyize okufuna ekyokulya twabeera ne tulinda kasente kanabanja nako ne katalabikako kati Fred yasazeewo akulabule bobo ina kasente ke otukasaasaanya ng'okimanyi nti omusajja agenda kuba agulawo agenda kuba atuta. Last time ng'omukulembeze ayogerako eri bannayuganda yagamba nti agenda kuba atuta mu mwezi gwa January agenda kuba agulawo buli kimu kisobola okuba nga kitambula ku nnomo mu mwezi ogwa January next year era kati buli munnayuganda abadde alinze abadde akimanyi nti bagenda tugulawo buli kimu kiddemu okutambula nga bulijjo. Wabula Fred Kajubilumbu yagamba nti si bwe kiri esawa zino bapulaninga okulaba nti batuzaayo mu lockdown ekitongole ky'ebyobulamu oba Ministry of Health ne State House bali mu kutula mu zi meeting balaba engeri gye basobola okubanga batuzaayo mu lockdown. So embeera yo bwetyo bwekyali naye ekirwadde kikyaliyo era esawa zino kampeyini egenda mu maaso ya kulaba nti buli omu buli munnayuganda agemebwa ekirwadde kya COVID-19 tusobole okulaba nti tukirwanyisa era eddagala lyo weriri buli munnayuganda tulina okumanya nti batugema ekirwadde tumanye nti tukirwanyisa tumanye nti omwaka ogujja tugutandika ng'ekirwadde tekigenda tutawanya nnyo era yensonga lwaki nkugamba nti bwe bana bakugema genda bakugema ekirwadde kya COVID-19 ne mukwano gw'omugambe ne muganda w'omugambe tusobole okulaba nti tulwanyisa ekirwadde kino tusobole okulaba nti business ziddamu okutambula ku nnomo. The Buzz UG we tuli okulaba nti tukutuusa ku updates zonna mu entertainment current events ne sports era gwe bwoba oyina opinion yo genda mu comment section osobole okubanga okomentinga ku songa nga bwe ziri.